Mikwano gyaffe abalungi tubaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tuwa Katonda ekitiibwa atuleese ate mu kuyiga kwaffe kuno kwe tugendamu. Tulowoozezza nga kikulu okutwalayo akaseera kano twongereko ku bigambo by'okuyiga kwaffe, ebigambo by'ebyenfuna n'ebigambo by'okusaba. Mujjukire tukyamaliriza mwezi guno gwa January ate tuyingire mu mwezi ogwa February. Ennaku tuyina 40 nga tugenda kuyiga okusokoola okukabala ekisaawe kino eky'ebyenfuna. Kale Mukama abatuweere omukisa nga mweteekateeka. Kansaba otegeeze munno, wano ninawo mikwano gyange Mami Kevin ne Rebecca. Mukama agenda tukola bulungi, nammwe abali eyo Katonda abatukolere ebyekisa. Kansabe Mami Kevin atubuuzeeko ate era atuweeyo n'essaala nnyimpi tutandike okuyiga mu linnya lya Yesu. Ab'emikwano mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale gyonna gye mukola, mwebale okunyiikira, mwebale okwewaayo mu zino ennaku ziri 8 ezaasooka ate ne zino ez'okufunayo akadde okuyigirizibwa n'okusaba ku bya finances zaffe. Nzikiriza nga ennaku ezinaggweerako wanaabaawo ebikyuse, Mukama anaabeerako n'omulimu gw'atukozeeko. Abamu nga tugulabyeko ate abalala nga gukyajja. Manyi nga Mukama agenda tukola bulungi. Kyenkusaba nti tobikoowa, tobimanyiira, togetting used, naye tukole ekyo Mukama kyatugambye okukola oba kyatuluŋŋamizza okukola, then naye ajja kukola paati ye. Manyi ng'agenda tukola bulungi. Katweyombeeke tusabe nga tuggulawo okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Taata, mu linnya lya Yesu twagala okwebaza ku lwa session eno. Tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza n'olw'ekisa ky'otutaddeko kubanga tukyasobola okwatula nti Kristo ye Mukama. Oyogedde mu kigambo kyo mu Isaaya 55:11, Bayibuli egambye nti tosobola kutuma kigambo kyo n'okiganya kikomewo gy'oli nga tekituukiriza mulimu gwakyo. Gwe yatutumira obubaka buno obwa financial breakthrough. Kwe kusaba kwange Katonda ayinza ebintu byonna nga tweyongerayo mu kuyiga, nga tutambuza ennaku zaffe zino z'otuwadde 40. Leka abeerewo okubotoola kwe tutuukako mu bulamu bwaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, wabeerewo ebikyuka. Gw'ayina amaanyi agakyusa, gw'ayina amaanyi agakubisaamu, gw'ayina amaanyi. Bayibuli egambye nti gw'agaba amaanyi agakola obugagga Mukama. Kwe kusaba kwange otuluŋŋamye, luŋŋamya buli ssekinnoomu ku ffe eri ekkubo eryo lye wamuteeramu omukisa Mukama. Bangi ku ffe tuwammansa eno n'eno, tugezezzaako eno n'eno ng'ebintu tebitambula, naye ku guno omulundi nga watuwa ekigambo kyo nga tutandika omwaka, tituweeyo amakubo gaffe gy'oli. Katonda ayinza ebintu byonna, twagala genda naawe, tusabye otukulemberemu, otugulirewo enzigi ez'ebikomo, tutuuse ku bugagga obwo obw'omu kizikiza. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, tuyambe okwewaayo, tuyambe okumalirira, ate oggulewo n'amatu gaffe Mukama okusobola okuwulira okulungamizibwa kwo nga bwe kuli, okuya directions z'otuwadde, ate otuwe n'ekisa okugonda. Mu linnya erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabye, amen. Amiina, amiina. Twebaza nnyo Yesu. Mikwano gyaffe, Katonda mwesigwa. Bye tugenda okugabana mawaso si kusomesa nnyo, naye njagadde tuyiteko mu kugabana. Era nja kukusaba ggwe ali eyo weeteeketeeke naawe okulikoodinga nga bwe tulikoodinga. Ebintu ebimu bye tunaayogerangako bw'onaaba naawe obirinako idea, kyentegeeza nga waliwo obujulizi bw'osobola okugattamu n'ogamba ekyo kye boogedde
neebaza Katonda ewaffe kyali bwe kiti oba nakiraba bwe nti kaakati naye twakiwangula bwe tuti. Kati mu kukiwangula okwo tujja kusaba otuwe obujulizi, otubuulireko bwe byaba, kijja tukola bulungi. Katonda nga bw'ali omulamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda ow'eggulu. Amiina. Lwaki ebyenfuna byetaaga okusumululwa? Number 1, bisibwa. Byetaaga okusumululwa kubanga bisibwa. Buli lw'owuliranga ekigambo okusumululwa, then omanyanga wabaawo ekiba kyakisibye oba kiba kisibe. Kati bwe kiba kisibe, kati kiba kyetaaga okusumulula. Kiba kyagala okusumulula. Kiba kyetaaga okusumulula. Katusooke tuyiteko mu byawandiikibwa bitonotono byenzikiriza nga bijja kutuwa entandikwa tuba tutandikira, n'oluvannyuma tusobole okuyitawo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mbadde nsaba tusome ekyawandiikibwa ekiri mu bbaluwa ya Yokaana eyokusatu. Ebbaluwa eyo eriko essuula emu, naye katusome olunyiriri olwokubiri. Ebbaluwa ya Yokaana eyokusatu, olunyiriri olwokubiri. Omwagalwa, nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna, era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obulungi. Waliwo ebitundu bisatu omuntu by'alina, gwe mubiri, emmeeme n'omwoyo. Akati omwoyo n'emmeeme bitera okutwala ng'ekitundu. Kati Bayibuli egasse n'egamba nti nkusaba obeere bulungi mu bulamu. Ayogedde ku kigambo health. N'ekigambo ekirala obeereko n'ebintu. Ekituleetedde topiki eno tugikyalire, ekyokubeera n'ebintu ebikola ewaka ewuwo tekitegeeza nti ovudde ku Katonda. Okuva ku Katonda kirala, ne bw'oba olina ebintu n'oba tolina bintu, ova ku Katonda. Tekitegeeza nti eggulu oba geyeena ejjuddemu bagagga. N'abaavu gye bali nga baayavuwalira ddala, ssente tebaagirabako naye nga bagenze mu geyeena. Akati endowooza eno ebyenfuna bya Sitaani, ebyenfuna si byewaffe. Njagala tugikaabalire ddala, tugikuuleyo ng'abakuula olumbugu. Bwe lumala ne ludda tugende tuleeteyo ne ku ddagala erifuuwa olumbugu tugyokye. Katonda ayagala tulokoke, obulamu bwaffe obw'omwoyo budde bujja, naye ate ayagala mu nsi nga tutambula ku nsi tubeereko n'obulamu bwe tutambula obweyagaza, ng'olina ky'olya, ng'olina ebikuwanirira, ng'olina ebikutambuza. Bwe tunuulira ku bye bayita ebyobugagga, tusobola biraba. Ebigagga wano ku nsi, they are a gift of God. Gift of God, what do we mean? Kirabo. Omuntu ayinza kukwata munne gw'ayagala n'amuwa kirabo ng'ate ekirabo kigenda mumukola bubi. No. Omuntu yenna bw'aba aleese ekirabo, kati ng'abatezi b'emmese baddeera obutwa ne babulunga ku binyeebwa oba ku byennyanja ne bawa emmese, tebagamba nti omuntu yawadde emmese ekirabo. Abagamba yagiteze obutwa. Kati Katonda tatutega butwa, Katonda atuwa ekirabo. Mu Luka essula ya 12, Luka essula ya 12, nsaba tusoma okuva ku lunyiriri olw'16, tweyongere wansi. Luka essula ya 12 olunyiriri olw'16. N'abagerera olugero ng'agamba nti, waliwo omuntu omugagga, ennimiro ye n'eyeza. It yielded plentifully.
n'alowooza munda mu ye ng'agamba nti naakola ntya kubanga sirina we naakuŋŋaanyiza bibala byange. N'agamba nti naakola bwe nti n'amenya amawanika gange ne nzimba amalala agasinga obunene ne nkuŋŋaanyiza omwo emmere yange enkalu yonna n'ebintu byange. Ndigamba emmeeme yange nti emmeeme, olina ebintu bingi ebiterekeddwa eby'emyaka emingi. Wummula, olye, onywe, osanyuke. Naye Katonda n'amugamba nti musiru ggwe, mu kiro kino emmeeme eyo banaagikuggyako, kale ebintu by'otegese binaaba by'ani? Otyo bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda. Njagala owulira olunyiriri olw'21. Baleese omuntu omugagga ng'alina obugagga, nga yeeterekedde obugagga, naye nga si mugagga eri Katonda. 21. So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Tuli mu kusoma kuno tuyige enkola y'obugagga oba okubeera abagagga eri Katonda. Okubeera abagagga eri Katonda oba n'obugagga bwa mirundi ebiri. Oba n'obugagga obw'ebintu wano ebikwatikako, kyokka era oba n'obugagga obw'ebyomwoyo. Tugamba nga ensimbi zo oba obugagga bwo tebulwanagana na Katonda, nga bitambula wamu. Obwo bwe bugagga Katonda bw'ayagala tubeere nabwo. Naye eriyo obugagga obulala obuli mu nsi. Obugagga si bwa Katonda. Bugagga bwa kutta bantu, bugagga bwa kuluusanya bakozi, bugagga bwa kulya nguzi, bugagga bwa kubba. Obugagga obwo Katonda tabwagala. Naye kuva ku lunyiriri 16 okutuuka ku lunyiriri lubadde lwa 18 balaga steps omugagga z'aba alina okukola. Fine. Katugezako okweyongerayo tuvaawo bwe tukomye ku 21 tugende okutuuka ku lwa 31. Tuli mu Luka essula ya 12. 16. Okay, yes, chapter 12. Katwandikire ku verse 21. Bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda. N'agamba abayigirizwa be nti kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe kye munaalya newankubadde emibiri gyammwe kye munaayambala, kubanga obulamu businga emmere n'omubiri gusinga ebyokwambala. Mulowooze bannamuŋŋoona bwe batasiga so tebakungula, abatalina tterekero newankubadde eggwanika, era Katonda abaliisa. Mmwe temusinga nnyonyi mirundi mingi? Ani ku mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okwongera ku bukulu bwe omukono ogumu? Kale mutayinza ekisinga obutono, kiki ekibeeraliikiriza ebirala? Mulabe amalanga bwe gamera, tegakola mulimu so tegalanga lugoye, naye mbagamba nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga ng'erimu ku go. Naye Katonda bw'ayambaza bw'atyo omuddo ogw'oku ttale ogubaawo leero, enkya nga bagusuula ku kikoomi, talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono? 29. Nammwe temunoonyanga kye munaalya oba kye munaanywa, so temubanga na myoyo egibuusabuusa, kubanga ebintu ebyo byonna binoonyezebwa amawanga ag'ensi, naye Kitammwe amanyi nga mwetaaga ebyo. Naye munoonye obwakabaka bwe, n'ebintu ebyo mulibyongerwako. Amiina. Katonda aweebwe nnyo ekitiibwa. Kaakati nga tuyiga, Katonda ayagala tusomesa ennono ezibeera n'obugagga obubeerawo. Bw'otayiga ennono za Katonda ogenda kusigala mu gurupu y'abantu abanoonya obugagga gama ng'era ab'ensi bwe bali. Banoonya obugagga n'okweraliikirira, banoonya obugagga n'okutya. Bw'alaba ekyokwambala n'awulira nga ggwamu, bw'alaba talina kyakulya n'awulira ng'afa. Twogere ku bills, twogere ku bintu bingi,
ng'awulira omutima gugenze gamba omwoyo gumuvuddemu naga nti oyo omwoyo gwamuvuddemu. Naye engeri esooka ey'okumanyamu obugagga namba 1 kumanya nti kye bayita bugagga Katonda akigaba gye tuli ng'ekirabo. Namba 2, Katonda waffe olw'okuba nga atwagala atufaako era atuwa ng'ekirabo. Waliwo ebintu bye yatuwa already nga bwe tubipima mu value bisinga obugagga obulala obw'ensi. Nga ki? Obulamu. Omuntu okuba omulamu kabonero nti Katonda we yakuweera obulamu nabiri asobola obikuwa. Omubiri gusinga engoye. Katonda yakuwa omubiri akimanyi era akisobolera ddala kati ayagala tubeere n'okukkiriza gy'ali. Eriyo ebintu nga birina obulamu naye nga tebirina mibiri. Ekimu ku byo ye dayimooni. Badayimooni kyova olaba beefubitika mu nkoko, beefubitika mu mbizzi, beefubitika mu miti, banoonyayo emibiri. Tebalina mibiri. Kati naye gwe aba Katonda yakuwa omubiri, ekyo kya bbeeyi. Then bino ebirala nga bugagga kirumbe ng'omanyi nti Katonda ajja kikuwa obeere n'okukkiriza. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Leero oyinza okuba nga tolina ssente, tekitegeeza nti wagwa oba nti tolina Katonda, omulina. Naye akaseerako kajja. Kati yiga steps zitambula zitya? Eggulu likyusa litya ebintu? Olumu abantu bawulira enjiri eya prosperity oba enjiri ey'okubeera obulungi ne baagala bagaggawalirewo bwennyini. N'asabirayo ennaku 2, 3, ennaku 7, bw'alaba tebikoze n'awulira okukyawa Katonda. Our God is not a magician. Ebintu bitambulira mu madaala. N'olwekyo tuzze gy'oli ffenna wamu tusome tuyige ebintu nga bwe bitambula. Njagala tulabe ensimbi nga bwe ziri a gift. Gift kye kintu kye bakuwadde nga tokisasulidde. We don't earn gifts. We earn salaries. Salary kye kintu ky'okoleredde. Gift you don't work for it. Oli atuula gy'ali n'akuwa. Nsaba tusome mu Deuteronomy chapter 8. We are going to read verse 17, 18 ne 19. Deuteronomy chapter 8 kyamateeka olw'okubiri essuula ey'omunaana olw'e17 ku 19. Excuse me. Era olemenga okwogera mu mutima gwo nti obuyinza bwange n'amaanyi g'omukono gwange bye binfunidde obugagga buno. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga. Ng'ofunyeyo ku ssente, ng'ozimbyeyo kayumba, kale nga bakuwadde promotion oba bakusiimye bakuwadde award, totuulangaawo n'ogamba magezi gange, togambanga maanyi gange, togambanga bukalabakalaba bwange, togambanga bukabakaba bwange, togambanga nti kufaayo kwange nnyo. Bangi abafaayo ne batakifuna. Naye olw'okubanga kirabo, Katonda kennyini oyo yakuwa amaanyi okufuna obugagga. Katonda ayagala abamu ku ffe abamu ku mmwe temunnakwata ku nsimbi zino just because mindset tennatereera. Katonda n'amala abukuwaako awo togenda kumujjukira nga ye, ogenda kudduka emisinde egitagambika omuveeko kubanga tokimanyi ti Mukama yagaba obugagga. Abamu endowooza yaffe kasitenda atereera bappa ebintu bigenda kutandika okukulukuta nga bijja gye tuli. Kansaba otudde mu 18. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga, anyweze endagaano ye gye yalayirira bajjajjaabo nga leero. 19. Awo olunaatuukanga bw'oneerabiranga Mukama Katonda wo n'ogoberera bakatonda abalala n'obaweereza n'obasinza, mbategeeza leero nga temulemenga kuzikirira. Amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Mu Deuteronomy chapter 9 verse 3 Katonda yayogera nga bw'ali omuliro ng'akulembera abaana ba Isirayiri abatwala, nga naawe olwaleero Mukama bw'akutumidde omwoyo omutukuvu akulembere wano wagenda okuwangulira. Naye alina ebigambo bye yabagamba. Ensi waliwo ensi gye ngenda obbawa. Nammwe njagala bagamba abooluganda, the Spirit of the Lord is saying to us
agenda tutuusaako mu bifo omuli okwesiima, tusuleko mu mayumba, olyeko obulungi, naye jjukira obuteerabira Katonda. Jjukira obuteerabira Katonda. Bino byonna agenda bikola not because osiibye nnyo, osabye nnyo, owuliriza nnyo ekigambo, okoze otya. No please, no please. Naye ekisa kya Kristo ekiyamba kye kigenda otuyisa. Deuteronomy chapter 9 verse 3 and 4. Kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Ye alibazikiriza era alibamegga mu maaso go. Bw'otyo bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Toyogeranga mu mutima gwo Mukama Katonda wo bw'alimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti, olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde annyingiza okulya ensi eno, kubanga olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda ayagala tukkakkaneko wansi. Omuntu yenna anaagaggawazibwa n'akwata ku bintu ebinene alina okukimanya nti si lwa maanyi ge, si lwa butuukirivu bwe, naye bali olw'okubanga baayonoona kyavudde abajjako ebintu. Bayita bensomera mu Ngero 13 olunyiriri lwa 22 olabe ekituuka ku bugagga obw'ababi. Ababi buli batuma obugagga bwabwe nga tebatya Mukama, ne babukuŋŋaanya, ne bali bukuŋŋaanyiza emyaka 3, amazima gennyini butambula ne bubavaako ne bugenda eri omuntu oyo mutuukirivu ayimiridde obulungi ne Katonda, nassaamu ekitiibwa ennono ez'obwakatonda ezigaziya n'okuweza ebintu. Ngero 13:22. Omuntu omulungi alekera obusika abaana b'abaana be, n'obugagga bw'oyo alina ebibi buterekerwa omutuukirivu. Kati oli ne bw'alikola ssente ng'alina agabanka, alina agalimiro, ebyo byonna ebbanga lyalimala ng'abirina atuddemu bituule, naye omuntu omutuufu omutuukirivu akwolifaayi nga bw'alijja, Katonda agenda bimufulumyamu ateekemu omuntu omutuukirivu abirye. Kubanga Zabbuli 2:1 ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Kati n'olw'ensonga eno Katonda ayagala bwakiri ozaale abaana bo ng'oli mutuukirivu, muwalaawo wagenda akule ng'anyirira munyirivu ebitalojjeka atya Katonda, n'omwana w'oli ow'omubi naye bamuzaale, wakati mu kusisinkana babiri beerabe, ng'omu agenda kuwasa munne, olwo bombi balokose. Kati obugagga oli bwe yakolera ebbanga eddene mu layini ye ey'obubi, ddaba bwe busalira ku lutiba ne luserengeta okujja eno mu famire yo gwe yakuza obulungi abaana bo. Osobola okulaba abasajja abali mu bifo eby'amaanyi oba mu gavumenti oba awalala naye nga tebatya Katonda, naye akaseera kaabwe katuuka ekiseera ne babanoga, ne babagoba, ne babajjawo, obugagga bwabwe ne bubagibwako ne busala. Omusajja gw'otandise naye omugagga akola nnyo, akuŋŋaanya amawanika, leeta ebintu bingi, adde eno adde eri, naye ekintu kimu ky'atalina kibadde mu lunyiriri 21. Akuŋŋaanya obugagga naye obugagga bw'alina si bugagga bw'obwakatonda. Katusooka okimanye eriyo obugagga obw'obwakatonda, neebayo n'obugagga obutali bwa bwakatonda. Obugagga bw'obwakatonda busika obugagga bw'obutali bwa bwakatonda. Abalina obugagga obutali bwa bwakatonda bukala ne buggwawo. Lunaku lumu mu Zabbuli ey'ensanvu njagala tusomeyo, musajja ono Asafu, Katonda yamuwonya ekigwo, yamuwonya kubanga bwe yeepima obulamu bwe ng'abamu kati bwe twepima, yalaba ng'alina Katonda, aweereza, asaba, naye ebintu tebikola bulungi ewuwe, n'awulira ennaku, n'awulira okusiriira, ng'awulira ggwawo, paka Katonda bwe yamuyamba n'amulaga ekigenda okutuuka ku bagagga bali, n'amulaga enkomerero yaabwe nga bw'egenda okubeera, ng'okuggyako bye babeerako wano bokka bano baakuŋŋaanya bugagga bwansi, tebaakuŋŋaanya bugagga muli Katonda. N'olwekyo enkomerero yaabwe kuba kuzikirira ebaggeyeena. Kati eriyo abantu bwe twogerera kati ng'ebigere byabwe biseeseetuka,
abamu n'enjiri eno okugiwulire balinga ebongeramu obwongeza emisinde naye Katonda ayagala kukugema teweeraliikirira komawo eri Mukama jangu tutandike naye amanyi bulungi bwagenda okujja ku leve eyo eyayamba Isirayiri n'agigoberamu Abakanani, Abakiiti, Abaperizi, Abayebusi, Abakiivi, Abamoli bonna n'abagoba mu maaso gaabwe. Omwana wa Isirayiri n'atwala ensi eyo agenda kugobera abantu mu bifo ebyo otwaleko ku bifo agobe emyoyo egy'obutafuna gw'oyimirirewo. Zabuli 73 tuve ku lusooka. Zabuli 73 olulimi olusooka. Mazima Katonda wa kisa eri Isirayiri, eri abo abalina emitima emirongoofu. Naye nze ebigere byange byali kumpi n'okugwa, okutambula kwange kwabulako katono okuseerera. Kubanga ab'amalala bankwasa obuggya, bwe nalaba ababi bwe balina omukisa. Kubanga bafa tebalumwangako, naye amaanyi gaabwe ganywera. Tebalaba nnaku ng'abantu abalala, so tebabonyaabonyezebwa ng'abantu abalala. Amalala kyegava gabeera ng'omukuufu ogwetooloola obulago bwabwe. Ettima libabikka ng'ekyambalo. Amaaso gaabwe gabakanusa olw'obugevu. Balina ebingi okukira omutima bye guyinza okwagala. Badduula ne boogera eby'okujooga mu bubi, boogera ebikulu. Omumwa gwabwe bagutadde mu ggulu, n'olulimi lwabwe lutambula mu nsi. Abantu be kyebava bakomawo wano, n'amazzi ag'omu kikompe ekijjudde ne bagamalirawo ddala. Era boogera nti, Katonda amanya atya? Era okumanya kulimu oyo ali waggulu ennyo? Laba, abo be babi, era beeyongera mu bugagga nga balina emirembe ennaku zonna. Mazima nongoosereza bwereere omutima gwange, ne nnaaba mu ngalo zange n'obutayonoona, kubanga nabonyaabonyezebwa okuzibya obudde, ne nkangavvulwa buli nkya. 15. Singa nayogera nti kanjogere bwe ntyo, laba nandikusizza emirembe gy'abaana bo. Bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo, kyanteganya ne kinnema, okutuusa lwe nagenda mu watukuvu wa Mukama. Okutuusa lwe yatambula nkugamba ebikwatagana ku balina obugagga nga tebalina Katonda n'enneeyisa zaabwe, enduula gye baduula, gye bavumamu abalokole abatannaba kutuuka wali, oba kale abatakozesezza buyinza bwa byanfuna kugenda kutuuka wali, oba Mukama bakyayisaako mu training amale abakwase ku bugagga buno ng'ayagala okutereeza ebintu ebikyali mu mitima gyabwe, alongoose obuluvu, alongoose amalala, alongoose motive. Wakati ng'okyayita mu motive, Mukama takwasa ku bugagga. Naye olwedde abalina obugagga abali mu nsi baduula, bavuma, bawaayiriza. Njagala kugamba wooli oyitawo buyisi. Awo wooli, it is just a process. Naye maaso wali we tugenda, tukole okusalawo. Bwe tunayaayaanira buyaayaanizi bugagga bwansi nga tetuyaayaanidde Katonda, tugenda kuzikirira. Olunyiriri olwo lw'ogamba ekyama kino bakitegeera otuuseeko mu watukuvu we. Bwe yatuuka mu watukuvu message gye yajjayo. 17. Okutuusa lwe nagenda mu watukuvu bwa Katonda, ne ndowooza ebibatuukako ku nkomerero. N'alowooza ebibatuukako ku nkomerero. Mazima abateeka mu bifo eby'obusizi. Mikwano gyaffe abalungi, tubaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tuwa Katonda ekitiibwa atuleese ate mu kuyiga kwaffe kuno kwe tugendamu. Tulowoozezza nga kikulu okutwalayo akaseera kano twongereko ku bigambo by'okuyiga kwaffe, ebigambo by'ebyenfuna n'ebigambo by'okusaba. Mujjukire tukyamaliriza mwezi guno gwa January ate tuyingire mu mwezi ogwa February. Ennaku tuyina 40 nga tugenda kuyiga okusokoola, okukabala ekisaawe kino eky'ebyenfuna.
kale Mukama abatuweera omukisa nga mweteekateeka. Kansaba otegeeze munno wano ninawo mikwano gyange Mami Kevin ne Rebecca. Mukama agenda tukola bulungi, nammwe abali eyo Katonda abatukolere ebyekisa. Kansabe Mami Kevin atubuuzeeko ate era atuweeyo n'essaala nnyimpi tutandike okuyiga mu linnya lya Yesu. Ab'emikwano mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale gyonna gye mukola, mwebale okunyiikira, mwebale okwewaayo mu zino ennaku ziri 8 ezaasooka ate ne zino ez'okufunayo akadde okuyigirizibwa n'okusaba ku bya finances zaffe. Nzikiriza nga ennaku ezinaggweerako wanaabaawo ebikyuse, Mukama anaabeerako n'omulimu gw'atukozeeko. Abamu nga tugulabyeko ate abalala nga gukyajja. Manyi nga Mukama agenda tukola bulungi. Kyenkusaba nti tobikoowa, tobimanyiira, togetinga used, naye tukole ekyo Mukama kyatugambye okukola oba kyatuluŋŋamizza okukola, then naye ajja kukola paati ye. Manyi ng'agenda tukola bulungi. Katwombeke tusabe nga tuggulawo okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Taata, mu linnya lya Yesu twagala okwebaza ku lwa session eno. Tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza n'olw'ekisa ky'otutaddeko kubanga tukyasobola okwatula nti Kristo ye Mukama. Oyogedde mu kigambo kyo mu Isaaya 55:11, Bayibuli egambye nti tosobola kutuma kigambo kyo n'okiganya kikomewo gy'oli nga tekituukiriza mulimu gwakyo. Gwe yatutumira obubaka buno obwa financial breakthrough. Kwe kusaba kwange Katonda ayinza ebintu byonna nga tweyongerayo mu kuyiga, nga tutambuza ennaku zaffe zino z'otuwadde 40. Leka abeerewo okubotoola kwe tutuukako mu bulamu bwaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, wabeerewo ebikyuka. Gw'ayina amaanyi agakyusa, gw'ayina amaanyi agakubisaamu, gw'ayina amaanyi. Bayibuli egambye nti gwagaba amaanyi agakola obugagga Mukama. Kwe kusaba kwange otuluŋŋamye, luŋŋamya buli ssekinnoomu ku ffe eri ekkubo eryo lye wamuteeramu omukisa Mukama. Bangi ku ffe tuwammansa eno n'eno, tugezezzaako eno n'eno ng'ebintu tebitambula, naye ku guno omulundi nga watuwa ekigambo kyo nga tutandika omwaka, tituweeyo amakubo gaffe gy'oli. Katonda ayinza ebintu byonna, twagala genda naawe, tusabye otukulemberemu, otugulirewo enzigi ez'ebikomo, tutuuse ku bugagga obwo obw'omu kizikiza. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, tuyambe okwewaayo, tuyambe okumalirira, ate oggulewo n'amatu gaffe Mukama okusobola okuwulira okuluŋŋamizibwa kwo nga bwe kuli, okuya directions z'otuwadde, ate otuwe n'ekisa okugonda. Mu linnya erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabye, amen. Amiina, amiina. Twebaza nnyo Yesu. Mikwano gyaffe, Katonda mwesigwa. Bye tugenda okugabana mawaso si kusomesa nnyo, naye njagadde tuyiteko mu kugabana. Era nja kukusaba ggwe ali eyo weeteeketeeke naawe okulikoodinga nga bwe tulikoodinga. Ebintu ebimu bye tunaayogerangako bw'onaaba naawe wabirinako idea, kyentegeeza nga waliwo obujulizi bw'osobola okugattamu n'ogamba ekyo kye boogedde, neebaza Katonda ewaffe kyali bwe kiti oba nakiraba bwe nti, kaakati naye twakiwangula bwe tuti. Kati mu kukiwangula okwo tujja kusaba otuwe obujulizi, tubuulireko bwe byaba, kijja tukola bulungi. Katonda nga bw'ali omulamu, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ow'eggulu, amiina. Lwaki ebyenfuna byetaaga okusumululwa? Number 1, bisibwa. Byetaaga okusumululwa kubanga bisibwa.
buli lw'owulira ng'ekigambo kusumululwa then omanyanga wabaawo ekiba kyakisibye oba kiba kisibe. Kati bwe kiba kisibe kati kiba kyetaaga okusumulula. Kiba kyagala okusumulula, kiba kyetaaga okusumulula. Katusooke tuyiteko mu byawandiikibwa bitonotono byenzikiriza nga bijja kutuwa entandikwa tuba tutandikira n'oluvannyuma tusobole okuyitawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbadde nsaba tusome ekyawandiikibwa ekiri mu bbaluwa ya Yokaana eyokusatu. Ebbaluwa eyo eriko essuula emu naye katusome olunyiriri olwokubiri. Ebbaluwa ya Yokaana eyokusatu olunyiriri olwokubiri. Omwagalwa, nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obulungi. Waliwo ebitundu bisatu omuntu by'alina gwe mubiri, emmeeme n'omwoyo. Akati omwoyo n'emmeeme bitera okutwala ng'ekitundu. Kati Bayibuli egasse n'egamba nti nkusaba obeere bulungi mu bulamu, ayogedde ku kigambo health. N'ekigambo ekirala obeereko n'ebintu. Ekituleetedde topiki eno tugikyalire, ekyokubeera n'ebintu ebikola ewaka ewuwo tekitegeeza nti ovudde ku Katonda. Okuva ku Katonda kirala, ne bw'oba olina ebintu n'oba tolina bintu ova ku Katonda. Tekitegeeza nti eggulu oba geyeena ejjuddemu bagagga. N'abaavu gye bali nga baayavuwalira ddala ssente tebaagirabako naye nga bagenze mu geyeena. Akati endowooza eno ebyenfuna bya Sitaani, ebyenfuna si byewaffe, njagala tugikaabalire ddala, tugikuuleyo ng'abakuula olumbugu. Bwe lumala ne ludda tugende tuleeteyo ne ku ddagala erifuuwa olumbugu tugyokye. Katonda ayagala tulokoke, obulamu bwaffe obw'omwoyo budde bujja, naye ate ayagala mu nsi nga tutambula ku nsi tubeereko n'obulamu bwe tutambula obweyagaza, ng'olina ky'olya, ng'olina ebikuwanirira, ng'olina ebikutambuza. Bwe tunuulira ku bye bayita ebyobugagga, tusobola biraba ebigagga wano ku nsi, they are a gift of God. Gift of God, what do we mean? Kirabo. Omuntu ayinza kukwata munne gw'ayagala n'amuwa kirabo ng'ate ekirabo kigenda mumukola bubi. No. Omuntu yenna bw'aba aleese ekirabo, kati ng'abatezi b'emmese baddeera obutwa ne babulunga ku binyeebwa oba ku byennyanja ne bawa emmese, tebagamba nti omuntu yawadde emmese ekirabo. Abagamba yagiteze obutwa. Kati Katonda tatutega butwa, Katonda atuwa ekirabo. Mu Luka essula ya 12, Luka essula ya 12, nsaba tusoma okuva ku lunyiriri olw'16 tweyongere wansi. Luka essula ya 12 olunyiriri olw'16. N'abagerera olugero ng'agamba nti, waaliwo omuntu omugagga, ennimiro ye n'eyeza. It yielded plentifully. N'alowooza munda mu ye ng'agamba nti, naakola ntya kubanga sirina we naakuŋŋaanyiza bibala byange? N'agamba nti, naakola bwe nti, n'amenya amawanika gange ne nzimba amalala agasinga obunene, ne nkuŋŋaanyiza omwo emmere yange enkalu yonna n'ebintu byange. Ndigamba emmeeme yange nti, emmeeme, olina ebintu bingi ebiterekeddwa eby'emyaka emingi. Wummula, olye, onywe, osanyuke. Naye Katonda n'amugamba nti, musiru ggwe, mu kiro kino emmeeme eyo banaagikuggyako,
kale ebintu by'otegese binaaba byani? Otyo bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda. Njagala owulira olunyiriri olw'21. Baleese omuntu omugagga ng'alina obugagga nga yeeterekedde obugagga naye nga si mugagga eri Katonda. 21. So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Tuli mu kusoma kuno tuyige enkola y'obugagga oba okubeera abagagga eri Katonda. Okubeera abagagga eri Katonda oba n'obugagga bwa mirundi ebiri. Oba n'obugagga obw'ebintu wano ebikwatikako, kyokka era oba n'obugagga obw'ebyomwoyo. Tugamba nga ensimbi zo oba obugagga bwo tebulwanagana na Katonda nga bitambula wamu. Obwo bwe bugagga Katonda bw'ayagala tubeere nabwo. Naye eriyo obugagga obulala obuli mu nsi. Obugagga si bwa Katonda. Bugagga bwa kutta bantu, bugagga bwa kuluusanya bakozi, bugagga bwa kulya nguzi, bugagga bwa kubba. Obugagga obwo Katonda tabwagala. Naye kuva ku lunyiriri 16 okutuuka ku lunyiriri lubadde lwa 18 balaga steps omugagga z'aba alina okukola. Fine. Katugezeko okweyongerayo tuvaawo bwe tukomye ku 21 tugende okutuuka ku lwa 31. Tuli mu Luka essula ya 12. 16. Okay, yes, chapter 12. Katwandikire ku verse 21. Bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga so nga si mugagga eri Katonda. N'agamba abayigirizwa be nti, kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe kye munaalya newankubadde emibiri gyammwe kye munaayambala. Kubanga obulamu businga emmere n'omubiri gusinga ebyokwambala. Mulowooze bannamuŋŋoona bwe batasiga so tebakungula, abatalina tterekero newankubadde eggwanika, era Katonda abaliisa. Mmwe temusinga nnyonyi mirundi mingi? Ani ku mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okwongera ku bukulu bwe omukono ogumu? Kale mutayinza ekisinga obutono, kiki ekibeeraliikiriza ebirala? Mulabe amalanga bwe gamera, tegakola mulimu so tegalanga lugoye. Naye mbagamba nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga ng'erimu ku go. Naye Katonda bw'ayambaza bw'atyo omuddo ogw'oku ttale ogubaawo leero, enkya nga bagusuula ku kikoomi, talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono? 29. Nammwe temunoonyanga kye munaalya oba kye munaanywa, so temubanga na myoyo egibuusabuusa. Kubanga ebintu ebyo byonna binoonyezebwa amawanga ag'ensi, naye Kitammwe amanyi nga mwetaaga ebyo. Naye munoonye obwakabaka bwe, n'ebintu ebyo mulibyongerwako. Amiina. Katonda aweebwe nnyo ekitiibwa. Kaakati nga tuyiga, Katonda ayagala tusomesa ennono ezibeera n'obugagga obubeerawo. Bw'otayiga ennono za Katonda ogenda kusigala mu gurupu y'abantu abanoonya obugagga gama ng'era ab'ensi bwe bali. Banoonya obugagga n'okweraliikirira, banoonya obugagga n'okutya. Bw'alaba ekyokwambala n'awulira nga ggwamu, bw'alaba talina kyakulya n'awulira ng'afa. Twogere ku bills, twogere ku bintu bingi ng'awulira omutima gugenze, gama omwoyo gumuvuddemu, naga nti oyo omwoyo gwamuvuddemu. Naye engeri esooka ey'okumanyamu obugagga, namba 1, kumanya nti kye bayita bugagga Katonda akigaba gye tuli ng'ekirabo. Namba 2, Katonda wafuula okuba nga atwagala, atufaako era atuwa ng'ekirabo. Waliwo ebintu bye yatuwa already nga bwe tubipima mu value bisinga obugagga obulala obw'ensi. Nga ki? Obulamu. Omuntu okuba omulamu kabonero nti Katonda we yakuweera obulamu nabiri asobola obikuwa. Omubiri gusinga engoye. Katonda yakuwa omubiri akimanyi
era kisobolera ddala kati ayagala tubeere n'okukkiriza gy'ali. Eriyo ebintu nga birina obulamu naye nga tebirina mibiri. Ekimu ku byo ye dayimooni. Badayimooni kyova olaba beefubitika mu nkoko, beefubitika mu mbizzi, beefubitika mu miti, banoonyayo emibiri. Tebalina mibiri. Kati naye gwe aba Katonda yakuwa omubiri, ekyo kya bbeeyi. Then bino ebirala nga bugagga kirumbe ng'omanyi nti Katonda ajja kikuwa, obeere n'okukkiriza. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Leero oyinza okuba nga tolina ssente, tekitegeeza nti wagwa oba nti tolina Katonda, omulina, naye akaseerako kajja. Kati yiga steps zitambula zitya, eggulu likyusa litya ebintu. Olumu abantu bawulira enjiri eya prosperity oba enjiri ey'okubeera obulungi ne baagala bagaggawalirewo awo bwennyini. N'asabirayo ennaku 2, 3, ennaku 7, bw'alaba tebikoze n'awulira okukyawa Katonda. Our God is not a magician. Ebintu bitambulira mu madaala. N'olwekyo tuzze gy'oli, ffenna wamu tusome, tuyige ebintu nga bwe bitambula. Njagala tulabe ensimbi nga bwe ziri a gift. Gift kye kintu kye bakuwadde nga tokisasulidde. We don't earn gifts. We earn salaries. Salary kye kintu ky'okoleredde. Gift you don't work for it. Oli yatuula gy'ali n'akuwa. Nsaba tusome mu Deuteronomy chapter 8. We are going to read verse 17, 18, and 19. Deuteronomy chapter 8 kyamateeka olwokubiri, essuula ey'omunaana olw'e17 ku 19. Excuse me. Era olemenga okwogera mu mutima gwo nti obuyinza bwange n'amaanyi g'omukono gwange bye binfunidde obugagga buno. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga. Ng'ofunyeyo ku ssente, ng'ozimbyeyo kayumba, kale nga bakuwadde promotion oba bakusiimye bakuwadde award, totuulangaawo n'ogamba magezi gange, togambanga maanyi gange, togambanga bukalabakalaba bwange, togambanga bukabakaba bwange, togambanga nti kufaayo kwange nnyo. Bangi abafaayo ne batakifuna. Naye olw'okubanga kirabo, Katonda kennyini oyo yakuwa amaanyi okufuna obugagga. Katonda ayagala abamu ku ffe abamu ku mmwe temunnakwata ku nsimbi zino just because mindset tennatereera. Katonda n'amala abukuwaako awo togenda kumujjukiranga ye, ogenda kudduka emisinde egitagambika omuveeko, kubanga tokimanyi ti Mukama yagaba obugagga. Abamu endowooza yaffe kasita enaatereera mappa ebintu bigenda kutandika okukulukuta nga bijja gye tuli. Kansaba otudde mu 18. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga, anyweze endagaano ye gye yalayirira bajjajjaabo nga leero. 19. Awo olunaatuukanga bw'oneerabiranga Mukama Katonda wo n'ogoberera bakatonda abalala n'obaweereza n'obasinza, mbategeeza leero nga temulemenga kuzikirira. Amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Mu Deuteronomy chapter 9 verse 3 Katonda yayogera nga bw'ali omuliro ng'akulembera abaana ba Isirayiri abatwala, nga naawe olwaleero Mukama bw'akutumidde Omwoyo Omutukuvu akulembere wano wagenda okuwangulira. Naye alina ebigambo bye yabagamba. Ensi waliwo ensi gye ngenda obbawa. Nammwe njagala bagamba abooluganda, the Spirit of the Lord is saying to us, agenda tutuusaako mu bifo omuli okwesiima, tusuleko mu mayumba, olyeko obulungi, naye jjukira obuteerabira Katonda. Jjukira obuteerabira Katonda. Bino byonna agenda bikola not because osiibye nnyo, osabye nnyo, owuliriza nnyo ekigambo, okoze otya. No please, no please. Naye ekisa kya Kristo ekiyamba kye kigenda otuyisa. Deuteronomy chapter 9 verse 3 and 4. Kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Ye alibazikiriza era alibamegga mu maaso go. Bw'otyo
bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Toyogeranga mu mutima gwo Mukama Katonda wo bw'alimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde annyingiza okulya ensi eno, kubanga olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda ayagala tukkakkaneko wansi. Omuntu yenna anaagaggawazibwa anaakwata ku bintu ebinene alina okukimanya nti si lwa maanyi ge, si lwa butuukirivu bwe, naye bali olw'okubanga baayonoona kyavudde abajjako ebintu. Bayita bensomera mu Ngero 13 olunyiriri lwa 22 olabe ekituuka ku bugagga obw'ababi. Ababi buli batuma obugagga bwabwe nga tebatya Mukama ne babukuŋŋaanya ne bali bukuŋŋaanyiza emyaka 3, amazima gennyini butambula ne bubavaako ne bugenda eri omuntu oyo omutuukirivu ayimiridde obulungi ne Katonda nassamu ekitiibwa ennono ez'obwakatonda ezigaziya n'okuweza ebintu. Ngero 13:22. Omuntu omulungi alekera obusika abaana b'abaana be, n'obugagga bw'oyo alina ebibi buterekerwa omutuukirivu. Kati oli ne bw'alikola ssente ng'alina agabanka, alina agalimiro, ebyo byonna ebbanga lyalimala ng'abirina atuddemu bituule, naye omuntu omutuufu omutuukirivu akwolifaayi nga bw'alijja Katonda agenda bimufulumyamu ateekemu omuntu omutuukirivu abirye. Kubanga Zabbuli 2:1 ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Kati n'olw'ensonga eno Katonda ayagala bwakiri ozaale abaana bo ng'oli mutuukirivu, muwalaawo wagenda akule ng'anyirira munyirivu ebitalojjeka atya Katonda, n'omwana w'oli ow'omubi naye bamuzaale, wakati mu kusisinkana babiri beerabe, ng'omu agenda kuwasa munne olwo bombi balokose. Kati obugagga oli bwe yakolera ebbanga eddene mu layini ey'obubi, ddaba bwe busalira ku lutiba ne buserengeta okujja eno mu famire yo gwe yakuza obulungi abaana bo. Osobola okulaba abasajja abali mu bifo eby'amaanyi oba mu gavumenti oba awalala naye nga tebatya Katonda, naye akaseera kaabwe katuuka ekiseera ne babanoga ne babagoba ne babaggyawo, obugagga bwabwe ne bubaggyibwako ne busala. Omusajja gw'otandise naye omugagga akola nnyo, akuŋŋaanya amawanika, leeta ebintu bingi, adde eno adde eri, naye ekintu kimu ky'atalina kibadde mu lunyiriri 21, akuŋŋaanya obugagga naye obugagga bw'alina si bugagga bw'obwa Katonda. Katusooka okimanye eriyo obugagga obw'obwa Katonda neebayo n'obugagga obutali bwa bwa Katonda. Obugagga bw'obwa Katonda busika obugagga bw'obutali bwa bwa Katonda. Abalina obugagga obutali bwa bwa Katonda bukala ne buggwawo. Lunaku lumu mu Zabbuli ey'ensanvu njagala tusomeyo, musajja ono Asafu Katonda yamuwonya ekigwo, yamuwonya kubanga bwe yeepima obulamu bwe ng'abamu kati bwe twepima, yalaba ng'alina Katonda, aweereza, asaba, naye ebintu tebikola bulungi ewuwe, n'awulira ennaku, n'awulira okusiriira, ng'awulira ggwawo, paka Katonda bwe yamuyamba n'amulaga ekigenda okutuuka ku bagagga bali, n'amulaga enkomerero yaabwe nga bw'egenda okubeera, ng'okuggyako bye babeerako wano bokka bano baakuŋŋaanya bugagga bwansi, tebaakuŋŋaanya bugagga muli Katonda. N'olwekyo enkomerero yaabwe kuba kuzikirira ebaggeyeena. Kati eriyo abantu betwogerera kati ng'ebigere byabwe biseeseetuka, abamu n'enjiri eno okugiwulira balinga ebongeramu obwongeza emisinde, naye Katonda ayagala kukugema, teweeraliikirira, komawo eri Mukama, jangu tutandike naye, amanyi bulungi bw'agenda okujja ku leve eyo eyayamba Isirayiri n'agigoberamu Abakanani, Abakiiti, Abaperizi, Abayebusi, Abakiivi, Abamoli, bonna n'abagoba mu maaso gaabwe. Omwana wa Isirayiri n'atwala ensi eyo, agenda kugobera abantu mu bifo ebyo, otwaleko ku bifo, agobe emyoyo egy'obutafuna, gw'oyimirirewo. Zabbuli 73 tuve ku lusooka. Zabbuli 73 olunyiriri olusooka. Mazima Katonda wa kisa eri Isirayiri, eri abo abalina emitima emirongoofu. Naye nze
ebigere byange byali kumpi n'okugwa. Okutambula kwange kwabulako katono okuseerera, kubanga ab'amalala bangwasa obuggya, bwe nalaba ababi bwe balina omukisa, kubanga bafa tebalumwangako, naye amaanyi gaabwe ganywera. Tebalaba nnaku ng'abantu abalala, so tebabonyaabonyezebwa ng'abantu abalala. Amalala kyegava gabeera ng'omukuufu ogwetooloola obulago bwabwe. Ettima libabikka ng'ekyambalo. Amaaso gaabwe gabakanusa olw'obugevu. Balina ebingi okukira omutima bye guyinza okwagala. Badduula ne boogera eby'okujooga mu bubi, boogera ebikulu. Omumwa gwabwe bagutadde mu ggulu, n'olulimi lwabwe lutambula mu nsi. Abantu be kyebava bakomawo wano, n'amazzi ag'omu kikompe ekijjudde ne bagamalirawo ddala, era boogera nti Katonda amanya atya, era okumanya kulimu oyo ali waggulu ennyo. Laba, abo be babi, era beeyongera mu bugagga nga balina emirembe ennaku zonna. Mazima nongoosereza bwereere omutima gwange, ne nnaaba mu ngalo zange n'obutayonoona, kubanga nabonyaabonyezebwa okuzibya obudde, ne nkangavvulwa buli nkya. Olw'ekumi-n'ettaano. Singa nayogera nti kanjogere bwe ntyo, laba nandikusizza emirembe gy'abaana bo. Bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo, kyanteganya ne kinnema okutuusa lwe nagenda mu watukuvu wa Mukama. Okutuusa lwe yatambula, nkugamba ebikwatagana ku balina obugagga nga tebalina Katonda n'enneeyisa zaabwe, enduula gye baduula, gye bavumamu abalokole abatannaba kutuuka wali, oba kale abatakozesezza buyinza bwa byanfuna kugenda kutuuka wali, oba Mukama bakyayisaako mu training amale abakwase ku bugagga buno ng'ayagala okutereeza ebintu ebikyali mu mitima gyabwe, alongoose obuluvu, alongoose amalala, alongoose motive. Wakati ng'okyayita mu motive, Mukama takwasa ku bugagga. Naye olwedde abalina obugagga abali mu nsi baduula, bavuma, bawaayiriza. Njagala kugamba wooli oyitawo buyisi, awo wooli it is just a process. Naye maaso wali we tugenda tukole okusalawo. Bwe tunayaayaanira buyaayaanizi bugagga bwansi nga tetuyaayaanidde Katonda, tugenda kuzikirira. Olunyiriri olwo lw'ogamba ekyama kino bakitegeera otuuseeko mu watukuvu we. Bwe yatuuka mu watukuvu message gye yajjayo. Olw'ekumi-n'omusanvu. Okutuusa lwe nagenda mu watukuvu bwa Katonda, ne ndowooza ebibatuukako ku nkomerero. N'alowooza ebibatuukako ku nkomerero. Mazima abateeka mu bifo eby'obuseerezi. Mazima obateeka mu bifo eby'obuseerezi, obasuulira ddala ne bazikirira, nga bafuuse ekifulukwa mu kaseera akatono. Mu kaseera katono atalina Katonda nga naye abadde mugagga afuuka kifulukwa. Ekifulukwa ebeera nnyumba ng'ebeeramu abantu, naye abantu ne bagisengukamu. Bwe bagisengukamu, omuddo gumera mu luggya, emmese zeefuga ababeera awo, nazo zimala ne zivaamu kubanga tezirina kyakulya, ebiwundowundo, ekyo bayita ekifulukwa. Kati lowooza obulamu bw'omugagga n'ebyobugagga bwe byonna bwe bifuuka ekifulukwa. Katonda ayagala tusomesa ennono nti ne bw'onaaba ofunye ku ssente togenda kugwa, ne bw'onaaba ofunye ku ssente ennyumba yo tegenda kufuuka kifulukwa, mutima gwo tegugenda kufuuka kifulukwa, naye ogenda kusigala ng'oli muwanguzi mu linnya lya Yesu. Maliriza olunyiriri olwo olusembayo tugenda abaddako. Entiisa zibamalirawo ddala. Ng'ekirooto bwe kiri aloose ng'azuukuse, era bw'otyo naawe ayi Mukama bw'olizuukuka olinyooma ekifaananyi kyabwe. Kati ng'omuntu aloota, olumu nalootako nga bansala, naye ekyamponya kuzuukuka. Eri omuntu aloota nga bakuli bubi bakukuli, kati ng'ekikutaasa ekirooto ekyo kuzuukuka. Ng'oluba okuzuuka mbadde ndoota nga mponye, n'oyagala okwebaza akuzuukusizza. Kyokka ate era eriyo ebirooto by'onyegera akuzuukusizza, ng'owulira ziri ssente z'obadde weerondera bannange.
emmere kale ng'emmere gy'obadde olya oluvuutu ne bagenda bakuzuukusaayo kati byombi kati ng'ekirooto bwe kikubaba pa obulamu bw'abantu balina obugagga bwabwe bubeera birooto kati nga tuyaayaanira obugagga kano tukategeere we tutudde si ffe twasookawo sente zino tezisoose ku mulembe gwa Museveni ne ku Ssuuna waaliwo ensimbi era ezaagulanga ne ku Mutebi ne ku Ssemakookiro abo bajjunju jangu ku mulembe gw'Abawarabu jangu ku Batito jangu ku Babinaayisa jangu ku Bobote sembera wano ku Amini duka Misinde ojje wano ku Museveni atandika Museveni ow'Ekinaana Museveni ow'Ekyenda Museveni ow'Enkumi 2 Museveni ono kati gwe tulina leero sente ekyawoomanga bwe yawoomanga abantu be bafa abantu be bajereka kati nga tuyiga topiki ekwata ku kusumululwa yes dembe lyaffe naye ate nga tubitwala biriko amaanyi mangi agasika omuntu okumutwala ne gamuyiweeri kati eddagala lyokka ery'okwewonya kino si butakinoonya n'obutakinoonya nakyo waliwo byotajja kutuukiriza era si kukinoonya nnyo noga bukulya ekikere lyakisava nedda tunoonye obugagga mu Katonda katusembye ennyiriri 3 zokka olunyiriri olusooka luli mu 1 Chronicles 29 verse 12 1 Chronicles not 2 Chronicles eri mu mirembe ekisooka 29:12 egamba nti both riches and honor come from you and you reign over all. In your hand is power and might. In your hand it is to make great and to give strength to all. Obugagga era n'ekitiibwa biva gy'oli, era ggwe ofuga byonna, era mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi, era mu mukono gwo mwe muli okukuza n'okuwa bonna amaanyi. Amiina. Tugatteko Mubuulizi essula ya 5 olunyiriri lwa 19. Bible egamba nti as for every man to whom God has given riches and wealth and given him power to eat of it, to receive his heritage and rejoice in his labor, this is the gift of God. Nagambye twatandise tulaga ng'obugagga kirabo. Obugagga kirabo. Era bwe kiba nga twakkiriza Kristo ne tuweebwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu kati ekirabo ky'obugagga tekinafu nnyo tekiyinza kulema kujja gye tuli. Mubuulizi ssula ya 5 olunyiriri lwa 19. Era buli muntu Katonda gw'awadde obugagga n'ebintu era ng'amuwadde obuyinza okulyangako n'okuddiranga omugabo gwe n'okusanyukiranga okutegana kwe, ekyo kye kirabo kya Katonda. Katonda ng'akuwadde ku bintu, Katonda ng'akuwadde ku ssente, Katonda akuyambe olyengako, ekirala okozeseeko, ekirala oyambe obwakabaka, enjiri eyitewo. Ebyo bye bikuleesezza era kwe kujaganya olw'okutegana kwo. Obugagga bugenda kujja, tugenda kubayigiriza engeri y'okkola, tugenda kubayigiriza okutuuyana kuviira ddala ku Adamu. Kukola kulina kubeerawo era engero tuzirina wano. Obugagga ntuuyo bw'owummula nga zikala mu linnya lya Mukama. Katonda akuyambe otegeere ebigambo bino mu linnya lya Yesu. Katonda agaba obugagga abuwa abantu be. Kati yimirira buyimirizi mu layini n'obuwulira obuwuliza enjiri eno gy'owulira yakusiikuula ogende eri Katonda omugambe nti ayi Mukama ye gwe Katonda abigaba nange nnyamba. Nsaba tusembyeyo olunyiriri mu Koseya ssuula ya 2. Koseya ssuula ya 2 tugenda kusoma olunyiriri lwa 8 olabe engeri Katonda bw'azzaagabirira abantu be, bw'ateekawo obugabirizi. Kati yaleetwa akagero kalinga ka mwami na mukyala. Ng'omwami bw'alabirira mukyala we n'amuwa ebizigo, n'amuwa emmere, n'amugulira emmere esinga omuwoomera, n'amugulira ku bifi, n'amuwa ku nkoko, n'amuwa ku lunyama oluti olwokye, n'akutwalako ko awutu, n'akukolera ebirungi. Bw'atyo ne Katonda bw'asuubiza abagole be. Kati ggwe nange tuli bagole ba Mukama. Dembe lyaffe ogenda eri kano tumugamba ayi kitange tuzze gy'oli. Yes. Koseya 2:8.
kubanga teyamanya nga nze namuwanga eŋŋaano n'omwenge n'amafuta ne mwongerako ffeeza ne zaabu bye yaweereza Sabbaali. Kati ssente ezo z'olina n'ebintu by'olina, engoye z'oyambala, enkondo gy'okoona, wena n'odigida n'otambula kati wooko, ddogo wooko, kaafu wooko, bisolo ky'ebirala piigi wooko, eriyo kamera oba eriyo ne kamera wooko, ebyo byonna sitayiro ziri wano abantu bazitambula. Kisinziira ngatto ki gy'oyambadde na fashion ki gy'otambula. Katonda ayagala okimanye nti ebyo byonna by'olina gw'obirina. Bakyala basiba enviiri, tudde mu nviiri. Enviiri zonna poniteyiro, bagiya, penso, peeni, kompo, ndoza buli ekiwandiika kyonna nga kiriko olukato, bukeedo. Yes, enviiri. Tolako abalina enviiri ez'obukeedo, nze mbawulira. Enviiri, wiigi, eriyo ne wiivu ne wiigi. Wiivu, kyekirala. Bobu, ate bobu aba atya? Crotchets? Okay, crotchets. Ate zino dread, ate ekyangwe, kyebayita ekyangwe, mpulira ekyangwe. N'ekyangwe dread. Ate bino ebikkirirawo ebite. Kati wamma mmwe mwenna bamaama abasiba enviiri, njagala omanye nga Katonda yakuwaddeyokko ku maanyi. Kati abamu oluwambala oba mpeta oba ngatto oba kasuutiko oba kaki, ate ebyo by'okozesa aye ne bikwongerayo mu kukola obubi n'odduka emisinde. Kati Katonda atuyita tutegeere ebigambo bino mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Kitange tukwebazizza nnyo kubanga otuyigiriza. Era nsaba Omwoyo wo Omutukuvu atubikkule ku maaso tutegeere. Eri munda zaffe tuveemu obubi, tuveemu obukodo, tuveemu ebigendererwa ebikyamu ku nsimbi. Kubanga buli muntu lw'amalirira okutuula ku bigendererwa ebikyamu, eggulu terigenda kumulirizingira bugagga bwa ggulu. Terigenda, ate n'ensi nayo tejja mmuleka kumuwa bugagga bwayo, kubanga n'ensi naye ekontana n'obugagga obw'eggulu. Kati ensi eba temuwadde, aye n'eggulu terimuwadde, kayina asigalawo ng'ali mu masaŋŋanzira. Buli sayidi yonna ayombesa nyombesa. Ey'ensi agiyombesa, n'eno sayidi ayombesaayo. Kati nkoowolayo amagezi, fe abaana ab'obwakabaka, fe abaayatula obulokozi, fe abaaweebwa Omwoyo Omutukuvu, fe abatuddeko wansi w'okusomesebwa, tugolokose Mukama. Baabana abaana abali ku mawanga, baabana abali mu Bungereza, baabana abali mu Bulaaya, baabana abali mu bifo ebinene, olwaleero by'obeesizizza, naye beetaaga bajjukire naawe we bali, kisa kya Katonda kye kibataddewo. Kati nkoowolayo amaanyi g'eggulu agatuyamba era agatuyisaawo mu linnya erisinga amannya gonna, erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abatukuvu ne tuddamu nti amiina. Katonda akwase ku ssente, naye sooka oyige bino mu linnya erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amen. Mikwano gyange abaagalwa, Katonda waffe tumwongerenga ekitiibwa ennaku zonna mu linnya erya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nsaba mukuŋŋaane yonna gye muli, abali mu Bulaaya mukuŋŋaane, abali mu Amerika mukuŋŋaane, abali mu China, yonna gye muli mukuŋŋaane ku lwa bino bye tugenda okwogera. Bino bye tugenda okwogera, naddala mu odiyo eno. Ennaku tukyali 4 ze tutambulako nga tuyiga ku kigambo kino eky'okusumululwa ku nsimbi. Tulina kye twayita prayer and deeper teaching. Kakati nsabye oteekeyo nnyo ebirowoozo. Njagala kwogera ku theme yaffe gye tulina egamba nti what cost are you paying to have things change? Mutango ki, muwendo ki gw'oli mu kusasula ebintu okukyuka gy'oli? Mutango ki? Bwe twogera ku mutango guno tuba twogera ku kintu oba tukiyite price. Price is what? Muwendo ki? Ebintu byonna mu nsi muno
bibeerako value. Era okutuusa ng'owezezza ekyenkanankana ne value yaakyo ng'oyinza okijja mu kifo ekimu ne kijja ewuwo. Omuntu omu yaŋŋamba nti awantu wonna batundawo, buli wantu batundawo, azironga azi olina omuwendo gwe kitwala. Kyannaku nti omuwendo ogumu si gwa ssente zino za bintu, muwendo ogumu gwa ssente za ggulu. Bwe tumenya ebyomuwendo, okukkiriza muwendo, okusaba muwendo, okusiiba muwendo, omusaayi gwa Yesu muwendo, okukola okusalawo muwendo, okubaako byoleka muwendo, okukyusibwa muwendo. Akati twetaagayo okumanya bwe tuba tunaatuuka ku ddaala eriwangula. Ebyenfuna byo bisobolera ddala okukyuka, ddala nno ne bikyuka, n'ebirooto ne bikyuka, n'ensi ey'omwoyo n'ekyuka singa onakkiriza okusasula omuwendo ogwa kiki ekitwala. Omuntu bw'ajja gye ndi katugambe aba abadde ayina by'atomedde, ntera okuwulira mu mutima gwange mitendera ng'ena egy'okumuwa. Namba 1 mu mitendera, muntu oyo mba mpulira njagala munnyonnyola, naawe kankunnyonnyole nti omutendera ogusooka weetaaga okumanya. Omanya ki? Weetaaga okumanya Kristo, weetaaga okumanya Katonda bw'oba onaakyusa ebintu ebyetoolodde ebyenfuna byo. Bayibuli egambye mu Yokaana essuula ey'omunaana olunyiriri lwa 32, John chapter 8 verse 32. John chapter 8 verse 32. Era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula baddembe. Era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula baddembe. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. Awo bibiri byayawukanamu. Tulina kye bayita knowledge, tulina kye bayita understanding, ate ebyo kye bayita wisdom. Bwe tuba tunaakwata ku bintu okukyuka, tubaddeko awo ne betusabako nabo, naye bambi batuwadde obujulizi engeri ebintu nga bwe bifaanana mu bulamu. Biri bikaluba. Omuntu n'ofuluma ogenda okole ng'omulimu ddala ogulabye bagukuwadde, naye n'olaba ekirooto nga eriyo omuntu akusabula embooko, oli yagenda n'afuna omulimu ne bagumuwa nga bamugambye enkya jangu okeera olipooti ng'okole. Kati waliyo omwoyo gwo teguzannya, gwaleeta kibooko ekiro ekyo, kibooko yennyini ne gumuswanyula cwa, gwayambala na kifaananyi kya ttica we eyamusomesa ng'eyo mu ssomero, n'amukankabula embooko naye ng'amukubira mu geeti mwe yafundidde omulimu guli, ng'amugamba fuluma, n'obusente obutini bwe yali akutte mu ngalo olw'obubalagaze bw'embooko ezamuyitanga ku mugongo, yasuula awo n'adduka ng'aleekaana aswi, ebyembi oba ebirungi n'awawamuka ekiro. Kati wawamuka akeera agende ku mulimu gwe baamukkiriza agenda akole. Bannange, yasanga mu kiro kimu abagaba omulimu beefudde, olulimi lwe boogera balinga gwe batalabangako, baamukayuukira nga ggwe tojja kukolawo wano, tambula ogende, genda, va wano, genda. Omuntu bambi atuwadde obujulizi mu mbeera eruma. Ekibuga nga kigaanye, jjukira ewaabwe baliyo obulogo, beeroga eno n'eno, beeroga. Kati n'addukirako mu kibuga n'agenda akwata zino parking bags azisuubule obuveera, n'agenda agula obuveera bwa siringi emitwalo 13, n'agamba sijja kufa njala, kankole ku butembeeyi, kantembeeye ku buveera.
obuveera ne bamuzikirira ndowooza baamulaga nga bufuna n'abuyingiramu olwayingira mu buveera ekiro ekyo kyennyini ng'obuveera yabuguza atudde nabwawo n'aloota ekirooto nga eriyo amunyonyola nti obuveera ate bukusaze nnyo gamba nga awulira akoze rosa ekyasinze okuba ennene mu buveera yakutuka n'obuveera obutunda yakutuka n'obuveera obuveera bwe yatunda emitwalo we yagula emitwalo 13 yabutunda emitwalo 7 yajjamu emitwalo 7 kayitebereza wagenderedde kukola magoba n'ogula obuveera bwa mitwalo 13 bulijjo otambula at the end of the day n'omaliriza ng'oggyeyo emitwalo 7 obwe bulamu abantu bwe batambuliramu bulamu abantu mwe batambulira kati ntera okugamba abantu nti before nga tonnaba kugenda wala nnyo ng'oledde olabye okoze rosi nnyingi oba ng'olaba olina ekintu ky'olwanagana nakyo waliwo bye weetaaga okumanya. Number 1, first to know Jesus Christ. He's the source of power. He's the source of power. Yesu yasasula era entandikwa ye ey'okusumulula kw'ebyenfuna byo egenda kutandika ne Kristo Yesu. Bwe tumanya Kristo tugenda kumanya amaanyi ga Mukama agali ku lwaffe. Kati muganda wange wa mwannyinaze gwampuliriza ebyenfuna byo bisobolera ddala okukyuka. Embeera yeyo gy'oyitamu esobolera ddala okukyuka. Omwana ngambye ewaffe baloga naye ffenna tukimanyi tulina mukulu waffe awaka. Mukulu waffe oyo alina amasabo yagenda n'aloga naye batugamba fino bwejjo bakituddiramu nti adda ngamba ye alinayo ne sisita we n'abantu abalala babakwata mbu lwa nsonga be balimukko ku pulaani ekolaakolako ku ssente. Olw'okubanga balimukko ka pulaani ako akakolaakolako ku ssente oli abakwata n'abateeka mu byoto byabwe n'aboogererako ebigambo by'okubula omukisa era ne bagamba nti ne bw'anaagenda mu kibuga ajja kumaliriza ng'afuuse momboze tagenda kubaako kyakolayo. Konze bakulanga ki? Nangamba nti bannanga kintu kimu mbu bwe twali tukula awaka maama waffe ndowooza baakulira mu extended family mbu maama waabwe ono ye yamuwa ssente n'agenda asoma bo teyabawa ssente genda kusoma. Kati olw'okubanga bali teyabawa ssente genda kusoma baafuna obusungu kati bagamba kono nga yeepanka n'agenda ku ssomero talikola talifuna talikola ki. Omwana ayogera oluzungu lulungi ayogera oluzungu lwa fields zonna naye emirimu apaana kombya. Ssente ne bwazifuna banaye zifa ne bwokolewo omusumba era zifa ne bwokola ku kkanisa era zifa paka ekintu kino ng'olwanaganye nakyo. Nangamba naye bannange nina obulumi kubanga nange maama tisi yayampanga ssente nagendanga nennima emmimbi nga bandaba nalima ebijanjaalo nennima muwogo nentwalanga ebintu byange nenkuba amataffaali nengookya ssente zannajjangamu nendyoka ngenda ku ssomero nsome baalinga bandaba naye yo dayimooni teyinza kubaganya. Kane ndyoka mugamba ky'olina okumanya mu pointi eno manya ani mulabe wo omulabe yaani. Bwe mulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe olina okumanya amazima ku Katonda olina n'okumanya amazima ku mulabe. Ne mugamba nti Yokaana 10 olunyiriri olw'10 olwo njagadde ndugamba abatuwuliriza mmwe mwenna abawulira obubaka buno eno ntandikwa nkulu nnyo okukyusizaako obulamu bwo. John 10:10 omubi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza. Abamubi mubbi omubbi omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza. Kati waliwo ebintu bisatu bwe boogera ku mubbi tayita eyo gye bataddewo si ya malayika yonna ya sitaani. Ekireeta sitaani alina ebintu bye bikulu bisatu. Number 1 ajja kubba, number 2 ajja kutta, number 3 ajja kuzikiriza. He comes to steal, to kill and to destroy. Bye bimuleeta ebyo ebisatu. Era kyova olaba abantu bangi abalina olutalo lwe bayitamu nga luli financial batera okulaba ebintu nga ntaana magombe omufajja n'akwata mu ssente ze
ensawo zo loota waliwo ekizikutte era olulimi oluli ku byenfuna byo bifa nasuubudde amagi ne gafa omuntu ajja n'akuba ddiiru nga ya mmotoka n'agula emmotoka 3 ng'aziguze ku ssente rayisi yaguze ku basama abasama baba bakyakaze bajja kuno ne badigida naye bannanga wagikwata ogitwala katale URA eryoka emutabukira nga omusama abaddewo ng'agivuga nga URA temuvugambako naye keesala emikono n'egenda edda mu mikono gy'ono aliko obusibe buli kimu ne kiroka kye hikinga URA n'egikuba omusolo ne bagivaliwinga ne agenda ogitunda katale ne bajjanda valiwinga n'eryoka esala ssente nga naye emmotoka kyokka gwagiguzizza ku ssente ezo zeesaze wayita omwezi gumu nga takaniseemu yadde n'agenda agitunda tayimuuzi 2 omuwendo gwa ssente ono gwe yazitunda kati kaba kabonero akalaga nti ku ngalo zo kuliko obusibe ku bulamu bwo kuliko obusibe wandibadde oyitawo kati naye aba yaleeta ekigendererwa ekyo aba mubbi alina bye yakubbako omubbi abba omukisa bannaye njagala bagamba abampuliriza omukisa bagubba va mu luno olunyiriri olugamba obugambi nti nno omukisa mpewo abantu beekaza ne bagamba nze era bwonzigalirawo ow'omukisa gw'omala biseera gw'oyinza kuggala luggi naye kankubuulire kye bayita mukisa ne mukamooli guyitamu ne madirisa guyitamu ne gujja ne gukutuukako ekyo kituufu naye bwe kituuka kugugubba omukisa bagulembekera ddala ng'amazzi bwe gaba gakulukuta ow'engogo n'agataayiza ku mabaati n'agacanolinga n'agatwala mu ttanka n'otuula wansi w'ekisasi n'otawulirako yadde ettonde eritonnya okuva ku bbaati ng'amazzi go baagalembese bwe gutyo n'omukisa ogw'ebyenfuna bagubba abantu bagenda ku byoto ebyo ne bateekako obubaane ne boogererako ebigambo ne bakola ekikolwa eky'okubba omukisa munnange weetaaga kuzuukuka oyinza okuba ng'otambula buva ino mu mawanga nnyonyi z'olinnya zifuna okulinnya ennyonyi ozirinnya nodduka era weewola n'ogenda okola naye olumalayo ebbanja bwe pa olw'okubanga ebbanja si kitundutundu kya mukisa gwo okolerera mabanja okolerera batwazi bannanga ebbanja oluggwako bappa ng'ebyemirimu bifa emirimu gisobola n'okufiirirako ku mawanga gy'oli n'osigala ng'otunula butunuzi oti n'ekyokulya ne kibula naye wano ng'obadde okyasasula ebbanja ng'olaba buli kintu kyonna kijja bulungi kitambula lwaki omukisa bagubba kati waagalayo omuntu agolokose odiiringe n'omubbi bayibuli eyogera ku mubbi agira mu kkubo limu bamugobera mu makubo 7 ng'addayo naye nakyo kimanya okufuula omukisa oguyinza okugira mu makubo omukisa gugujjira mu kkubo limu naye ate ekigulya ne kigulira mu makubo 7 omubbi akyusaamu kantu katini nnyo ku bibadde ebintu byo munnange ddamu weetegereze nze ndabyeko abaana oba abakozi nga baali balungi yaliko kye bayita okufuna eri abantu nga naturally katonda yabatonda nga baliko omukisa nga ne bw'ataba mulokole bw'ayimirira buyimirizi wali okusinziira ku ekyo kyamutonza aliko feva oluba okukwata ku bintu nga biraba omukisa bikolerawo ate ebyo n'abazadde musobola obbirabirawo ku baana bammwe nga kaana kali awo niyo oluba okugenda okufuluma nga bakakola bulungi bakayisa bulungi kaliko feva kaleeta ebintu bakaagala ne bweukateeka mu enkoko zaala ebintu nga byanguwa naye bamanyi okukalembeka ne bakalembeka ne bakayita erinnya ne bayita erinnya lyako ssebo okubuulira ne bakakenenula paka lwe bakalekera engalo ng'engalo zennyini tezirimu yadde akakisa yadde akatono bwe kati setaani yajja kubba yajja kutta yajja kuzikiriza kati bw'amala okubbako katugambe ebintu byo abbye okusaba abbye ekirabo kyo abbye omukisa gwo abbye katonda bye yakuwa ekiddako wabba ayingizaawo kye bayita okutta ababadde omukisa attawo naye kye bayita okutta is to terminate life
When you terminate godly life, oba when you terminate something the Lord has given you, diamond ye Sataani kyakola ng'ateekawo diamond. Kyova olaba omuntu afiirwa ennyo abaako ekyoyo ekirala ekitambula naye. Bigamba abaako obulamu obwegguddewo naye nga si bulamu bwa ggulu, bulamu bwa sayidi eri eyeeri. Bino tubyogera owulira ng'ebiri wano naye abantu babonaabona. Abantu babonaabona kyangu nnyo. Ng'enjala ekulumira mu Bungereza. Ng'enjala ekulumira mu Bungereza n'osula n'osiiba nga njala. Nga tolina bw'onakinnyonnyola banno naye nga njala ekuluma. Abeewammwe be walekayo be bakutenda obukodo. Njagala naye ddala omukwalo oyo ku nsimbi z'alina z'akola ezizitowa okusinga ez'e Uganda. Nga siringi 10 lyokka bwe liti livaamu eno kumpi mitwalo 4. Nga mukodo nnyo. Twandibadde tuli bwe tuti 10 ng'abantu bagamba 10 bakutenda obukodo naye ng'ekituufu ky'ensonga kiri nti naawe tozirabako. Budduka bw'ogenda mu agency eba yakakuyita oba weetegeka oti okwambala oba ofuluma ebweru mu ssino nga bakkubira akasimu nti appointment cancelled. Omulimu gwo guli cancelled, komawo enkya n'oddayo kyokka okufunayo akalimu akalala. Mikwano gyange twetaaga tuyingireko mu kusaba. Naye olumu ebintu bino bitandika na birooto omuntu by'abeera atunuulira. Ddayo olabe ebirooto nabaki ebituuka ku bulamu bwo. Nabaddeko njagala okubannyonnyola lwaki ekisaawe ky'ebyenfuna kikulu almost everywhere. Abantu bagenda okusamira kye basooka obbasaba nga commitment bawaayo bintu byanfuna. Bakutuma essuuka, bakutuma ensimbi enkalu, bakutuma ebintu ebyokukozesa okuwaayo saddaaka, enkoko, embuzi, ente, olumu bakaayamu. Naga kano kojja kagula wala twagalayo ebbeere ly'omukadde nga namagoye nga yafiira ku kizinga kale obanga kwakulidde noga ekyo ngenda kijja nti gwe tofaayo ogenda kuleetayo obukadde 3 mbwe buti. Kyewuunyisa abalogo nga bassi ate bakozesa obusente butini okutta abantu. Gwe leetayo 3,000 mpaayo 6 nze mukuggirewo, mpaayo beekati nze mukuggirewo. Naye weebuuze lwaki emikolo gino gitambula gyetooloolera ku nsimbi. Akantu ako njagala okalowooze. Bannange eriyo abantu abaalokoka ng'obulamu bwabwe bwalokoka naye nga kye bayita kuyitawo financially nga kigaanyi. Eriyo oli ng'atuuse ku kaddiwa ennyumba tagizimbangako ng'asula awo basuuza musuze oli amukwatirwa kisa n'oli n'amukwatirwa kisa n'oli n'amukwatirwa kisa naye ng'ekiri ewaabwe kyogera nti ssebo okusinziira ku mulandira gw'ebyenfuna gwe twasimba n'okkenenya ono tulina mukenenula na mukenenyeza ddala zisobole okumuggwamu. Akatimba egayiridde ng'oggyeko okuwulira obuwuliza enjiri n'ebigambo ebirala bye tutunuulira twetaagayo okukola kusasula kye kitwala. Nagambye twebuuze tugenda kusasula ki? Abooluganda twetaagayo okusaba, twetaagayo okutuulako wansi tuyigirizibwe, twetaagayo okutuulako wansi twebuuze ngenda kukola ki, ngenda kukola ki, ngenda kiyisaawa Katonda nga bw'ali omulamu. Naye kyokkola kyangu enjiri ng'ogiwulidde step 2 twetaaga okusasula omutango mu kusaba n'okusiiba n'okulwana olutalo. Okusaba kugenda kwongera amaanyi mu ggwe. Matayo essula ya 17. Matayo essula ya 17 nani tusome olunyiriri olw'abirimu. Matayo 17:21. Naye kyokka eky'engeri eno tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Kati waliwo kye bayita eky'engeri eno of this kind tekisobola kuvaawo okuggyako olw'okusaba
n'okusiiba. Mukyalo omu twali tuli ku leediyo nga tubuulira enjiri, n'akuba essimu nga puroguramu yakagwa, n'ayogera ku mwana we. Mwana wa muganda we amuweeredde, bw'amuweerera amuguliddengawo emirimu, naye ng'emirimu gyonna gye bamutandikira gifa. Emirimu gifa. Agamba omwana, agamba banne munnyambe munfunireko ku ssente ngende nkole. Ne beekuŋŋaanya ne banoonya kapito ne batandika omulimu. Ennaku 3 oba 5 nga yakakolako, awulira ng'omulimu gw'atuddeko agukyaye nga gumutamye, n'awulira nga gumutamye. Ekivaamu omulimu ogwo n'aguvaako ye kennyini, n'adda n'eka. Ne wayita ebbanga ogwo ne gufa. N'addamu n'agamba mbeegayiridde muntandikireyo omulimu omulala ogutali guli. Ne bakyusa, ne banoonya ekifo ekirala, ne banoonya bizinensi endala, ne bagimuwa, ne bagimuteekamu, n'akola. Omukyala we yakubira essimu, yali omwana we ono gw'ayagala yamusomesa, kusoma n'amala, n'amaliriza bulungi, ne bamutikkira. Naye njagala owulire nga yakamuseetingira emirimu 6 nga gifa mu ngeri eyo, ng'ate ne bateekamu ssente nnyingi okwestablishinga edduuka oba bizinensi wano mu kibuga. It takes money. Ne bawulira ennaku, ne bawulira obulumi, ne bawulira obulumi, ennaku n'emuwulira ng'awulira bubi. Kati wankubirira watusangira ku leediyo nga twogera ku ebyo bya YCD, you can be delivered, tuli ku financial breakthrough, we yakubira essimu naga twalabye ekifo naye musumba tusabireko, saba naffe. Ne mugamba maama w'abaana, okyayinawo endala ez'okufa z'oyagala zongere zife, tyotegeeza ki musumba? Obadde ombuuza ssente za kapito zetubatuteekamu? Nti nedda, kubanga bwe mutasooke kudiiringa na kintu kiri ekiri in the spirit, bwe mutasooke kulwanagana nakyo, kukikuba na kukiwangula, kukisuula ku ttaka, era ono tagenda kusobola kugenda wali kukola, kubanga musibe, emikono misibe, ebigere bisibe. Ekyo ky'owulira kitudde ku mutima si yakyeyitira, ekyo oyo kiri wali kiyimiridde. Ne mugamba omwana sooka omugamba asooka ayingireko mu kusaba n'okusiiba. N'agamba ate wamma musumba oyogedde nzibusa amaaso. Buli lwatugamba munsabireko mugende naffe, bwe tugenda mu maaso tumuyita okusaba, ate ye nga yeetooloola abulawo, tajja mu kusaba. Konze tolaba ebyo? Kati mmwe mulumwa, mmwe musasula ssente zammwe, ate mmwe musaba era mmwe musisinkana losses. Kati ku nsonga efaanana bweti mwetaaze mugolokoke, mwetaaze muyimirire, muyingireko mu kusaba, ebintu bisobole okukyuka. Njagala kugamba naawe ampuliriza, weetaaze okuyingirako mu kusaba. Weetaaze okuyingirako mu kusaba n'okukoowoola Katonda oyo abeera omulamu, ebintu byo bisobole okukyuka. Ebintu byo bwe bitaakyuke ng'okiwangudde spiritually, things are not going to change. Naye okusaba kulina bwe kwongeza amaanyi ku bulamu bwo obw'omwoyo, kulina bwe kwongeza amaanyi ku mmeeme eyo, kulina bwe kwongeza amaanyi ne determination n'olwana olutalo n'oluwangula. Kyetuva twakubuuzizza, what cost are you willing to pay? Okuwulira obuwuliza enjiri eno n'ogiwulira ojja kuwulira onyenye omutwe buuti. Eriyo n'embuzi etenda enkuba bw'etonnya n'enyeenya bweti, n'eseggwanga naye enyeenya, naawe ojja kunyeenya bunyeero kewambula ayogedde. Ekyo kyayogedde kyekiri ku nze, ekyo kyayogedde kyekiri ku nze. Ekigenda okuleetawo enjawulo wakati w'ayogedde, kyayogedde kyekiri ku nze, n'okulabako ebintu nga bikyuse, kiri in the spirit world. You must be willing to be aggressive. Oteekeddwa okuba ne zeal, oteekeddwa okuba ne determination, oteekeddwa okulangirirayo okukola ekintu ekitali kya bulijjo. Until you do something extraordinary, that is when you are going to realize extraordinary results coming your way. Or else, enseeno y'aba average people eri awo esigadde kukulekera bulekezi byo byesigazzaawo. Abantu bajja gaaya bye bagaayizza, bakulekera ebikuta by'ebikajjo nga by'ogaaya. Naye bw'olikoowa
bw'olikoowa Bible gamya olulituuka bw'olyetamwa, when you become restless, olyekutulako ekikoligo kya muganda we ekiri mu bulago bwo, olikyekutulako n'ogamba ontamye guntugwa okumala ebbanga, wasiba jjajjange n'osiba ssenga wange n'osiba maama wange n'osiba baganda bange, nze kati olwaleero nta. Bw'onaakola okulangirira okwo ng'otutteyoko ennaku ze ez'okusaba n'okusiiba, ng'otutteyoko okulangirira kw'olugendo lwo mu butukuvu, otutteyoko okusaba n'okudiikirayalinga n'okulwana olutalo n'ogamba nkikuba, nkyokya, nkikuula, nkirumba, nkijjawo leero, va mu maaso gange, ojja kulaba ng'obulamu bwe butandika okukyuka mu linnya lya Yesu. Kati nkuyita mu nnaku 8 kuli limu okumalirira osasule omutanga ensi y'omwoyo gwewulira. Bayibuli eyogedde mu Matayo 11 olunyiriri lwa 12, Matthew chapter 11. Eggulu teririndiridde banafu, ebintu by'eggulu tebigenda ku muntu atuula butuuzi n'akaaba woweeze bannange, ebintu era babitutte, ebintu era bigenze. Gweddamu ebyo mu babitutte bigenze. Obwakabaka bwa Katonda bulindirirayo omuntu ali aggressive, a person who is violent, a violent lady, a lady who is radical. Ng'oli radical enough to come and attack the devil. N'olumba noga kibeera gwe olwaleero n'ogenda kutuka. The Bible says, and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Si bya kakeeka, si bya silver plate, ebintu ebigenda kuseerera buseereza okujja gy'oli. Ekyawamba ekyasiba bakiyita strong man. Strong man ayagalako omuntu ayambadde amaanyi by'okulwanyisa abimuggyeko ng'asoose kumusinga. Ekyewuunyisa era amawulire amalungi gali nti Kristo Yesu yasasula omutango, yasasula era yamusinga. Luka essula ya 11. Let's go to Luke chapter 11. No lunyiriri olugenda okusembayo. Verse 21. The Bible says, when a strong man, fully armed, guards his own palace, his goods are in peace. But when a stronger than he, I repeat, but when a stronger than he comes upon him and overcomes him, he takes from him all his armor in which he trusted, and divides his spoils. 23. He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters. Omusajja ono gwe bayise strong man, ogwoyo ogwo oba gwa ddungu oba ogulabira mu mbwa oba gulabikira mu omulalu najja buli kiseera n'akumwenya, olwota omulalu akusanirira nviiri alinga akusokoolamu ensekere, omulalu yakusenya amannyo, omulalu bwe mwegoba, omulalu yakuweeka ku mugongo, muba muli awo n'akufubutula emisinde, oba oli awo ennyumba ye gyakuyingiza. Strong man, until you become restless of seeing such and such a dream. Ogusota ne gukwezingirira mu bulago, ogusota gwe gwezingirira ensawo yo mw'oteeka ssente. Waliwo ekituli buli kiseera ssente bwe zikwata zigweyo mu binnya. Until you become restless and you attack that spirit which causes stagnation. It cannot let you go anywhere. You must break that spirit. You must break yourself loose from that spirit and its bondage. In the name of Jesus. And the time is not very far. Niye weewuunye ogezezzaako okusaba. Era bino ebigambo tewakasooka biwulira. Oyo omulalu wo ozenga omulota ebbanga lyonna. Ekyo ekitta ebintu byo, okulota amakungulu oba ebibala byo nga bivundidde ku nnimiro, ozenga obiroota. Okusasula emirundi ebiri ozenga obiroota. Okufumuula ku mirimu ozenga obiroota. But why are they not changing? You have not yet paid the cost it necessitates. Tonnasasula muwendo gwa kiki kitwala. Nze nababuulira emabega nayagala okuvuga emmotoka nensabira emmotoka nenyingirako ne mu kusiiba naye nga kumpimpi paka olunaku lwe neevaamu ne ŋŋamba naye nedda ekimala Mukama egenda kuvaayo. Natwalayo ennaku zange ez'okusaba n'okusiiba. Mba ndi awo ngenda okweddoboozi liŋŋamba yingirako mu kusiga.
nalina obusente bwange obwali busigadde ku akawunti ne bwe nalinawo bwonna ne ŋŋamba Mukama ku lwa future kulabyeko engeri bwonkolera kwegayiridde mu linnya lya Yesu mpisaawo ayi Katonda nannyini eggulu ne nkwata ssente zange ne nzitwalayo ew'omusajja wa Katonda ne mugamba ekindeese wano njagala kusigira mmotoka yange eremeddeyo okumala ebbanga n'akasubwa emmotoka saakoozi 3. Omanyi cycles zitambula. Ekiseera kituuka mu nsi y'omwoyo n'owulira nga this is your cycle. Cycle yeetuuse ovuge, cycle yeetuuse ozimbe, cycle yeetuuse ofune omulimu ogw'ebbeeyi, cycle yeetuuse obeere promoted, cycle yeetuuse obeeko w'otuuka mu bulamu obulala. Naye olw'ogwo oyo guliyo olw'okubanga gukyawanikiddwa waggulu awo. Lunaku lumu abaana b'abannabbi kino ekintu baakibikkulirwa. Eriya yali anaatera okutwalibwa ng'agenda mu ggulu, Erisa ng'atambula. Naye bo bennyini baakitegeera. Balabika baali basomye ensi y'omwoyo ne bamugamba, owange ggwe Erisa, okimanyi nti olwaleero bamukamawo anaggyibwa ku mutwe gwo? Buli muntu lw'obaako n'omuntu akusinga amaanyi oba akukulembera oba akutwala oba nga yekkavayo akubeera ku mutwe. Kati ogwoyo guno guyimirira ne guba nga guyimiridde ku mutwe. Until this spirit is pulled off, is pulled down, this is when you can see things change. Enda bawayo obujulizi obulala ne bwe bawako maaso eyo in details. Nze nategekako okuwasa ne ntegeka deeti z'embaga ne nzikyusa emirundi gyali 4. Gyali 3 siryerabira over 4 times. Nga bwe nteekayo deeti nti leero ku mulundi guno lwe ŋŋenda okukikola bannange ng'ebizibu bigwawo ŋŋenda okulaba ssente tezimala ne ngikyusa ne nnyongerayo era ne nnyongerayo. Naye lunaku lumu siryerabira twalina omwana twali tugenze na kuziika sayidi zaawo ku lw'Emitiiyana. Oba twali tunyumya mboozi ki ngenda okuwulira nga mu mboozi eyo Katonda mwayogerera mwaŋŋambidde ekigambo. Omanyi waliwo akaseera omuntu bayinza kuba nga boogera ku birala nga n'enjiri ndala nga n'omuntu ayogera ku birala naye Omwoyo Omutukuvu n'akozesa ebigambo ebyo n'owulira ng'alina ekintu ky'alumiriza. Twali tutudde mu takisi ne mpulira Omwoyo wa Mukama nga nnumiriza nange kati ku mulundi guno togenda kukyusa deeti ya mbaga naye sasula omutango ku lwaki kye kitwala. Naddeeka ng'Omwoyo si yaŋŋambye naye katono kentegedde n'amazima gentegedde ag'obwa Katonda saako okwetamwa. Nze nali embaga esooka mu lugya ewaffe kabe kasinge ne ku kika. Yes, waaliwo omwe yali akozeeko embaga ku kika naye mu nnyumba ya kitange nze nali embaga eggulawo. Kati omu bw'ati yali akozeeyokko ku mbaga, ebirala byaddako byabaawo. Mukama yeebazibwe. Kye nakola nagamba Mukama ekitono bakisiga. Sina yadde ssente ez'okukyala, sina yadde ssente ez'okwanjula, sina yadde ssente ezikola embaga. Neevaamu omulundi gumu. Nali nakakolera emyaka 10 mu busomesa nga bannange sirinaawo yadde ng'akantu ke nina just kitanda, nina bed cover, ninawo TV, ninawo bana biki. Byali bintu bitini nnyo nga bijja mu kasingo room. Nali nsulamu ne brother wange. Lunaku lumu yambuuzaako ekiro n'aŋŋamba naye muganda wange gwe wasoma olina ne masters nze saasoma naye kaakati ddala laba tufaanagana njawulo ki? Ekigambo ekyo kye yaŋŋamba kyansiikuula. Ekigambo ekyo kye yaŋŋamba tamanyi kye yakola naye kyansiikuulira obulumi. Ne ŋŋamba naye wamma ddala kati njawukana kino ono tufaanagana emyaka